kwaniriza ku mukutu ogwa Point Media yujigwe omulungi akyatwe kumideko ankubuzaako wasuzotya wali wano mu gwanga erya Uganda osibyotya olunaku lukutambulidde lutya mwabali mawanga agenja ulo kisinzira wo olabidde akatambi ateera mu budde ki mosobodde okwantino okalabira mu lunaku olwaleero lwakuna ennaku z'omwezi nnya omwaka tuli mu gwanga 2024 omwezi twayingidde dda ogw'omusanvu ekitegeeza nti nno wabulayo emyezi etaano gyokka gyokka omwaka 2024 tubeere nga ate nagwo tugulinnya ku nfeete ate olwo atulyoke twolekera omwaka gwa 2025 ogugenda okubeeramu ebyebufuzi ebiwererako ddala lwa nsonga nti jjukira mu mwaka ogwo lwe tujja okulaba obumyufu obw'ebibiina eby'enjawulo nga bagezaako okunoonya baani be bawa kaadi abagenda okubakiikirira mu bifo eby'enjawulo naddala mu ebyo ebifo by'obwa paalamenti ate era lwe tugenda n'okulaba abo abagala okwesimbawo ku office esingira ddala obunene mu ggwanga erya Uganda office ey'obwa pulezidenti wabula nga tunokuba nti nno tutuuka yeeyo lwa nsonga nti n'omukulu Honorable Mathias Mpuuga gye buvuddeko kati mu interview bbiri oba mu njogera bbiri wiiki nga bbiri zokka zokka asobodde okwogera ku busobozi bwe obw'okuba nti nno entebe esingirayo ddala mu ggwanga lineeno ey'obwa office ey'obwa pulezidenti agisobolera ddala bulungi nnyo jjukira nti nno omukulu ono munnakibiina ekya National Unity Platform naye nga tunokuba nti nno ntuuka yeeyo nga bwe mbadde mbagamba nye gasooka nkubirize nadagwe yakatweyongako agenda maaso okuba nti nno osubscribinga olikinga osharinga ate era n'okugenda mu comment section otubuulire ki ky'olowooza ku miramwa gyaffe egy'enjawulo gye tugezaako okulaba ntukutuusaako awamu n'ebyo ebintu byonna byonna ebigenda maaso mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda Honorable Mathias Mpuuga abadde nga keeke eyo kya okumala kati emyezi egiwererako ddala esatu omukulu ono obukyanga kizuuka nti yali omu ku abo abeegabanya ssente biliyoni emu mu miliyoni 7 ab'ekibiina kye ekya National Unity Platform abaasobola okubaako n'ebye bakola era ne tulaba omukulembeze w'ekibiina kye Robert Kyagulanyi Ssentamu kiki agenda maaso n'okuba nti nno alowooza ku nsonga eno era okukakkana n'obukulembeze bw'ekibiina bonna bonna bututte stand ku nsonga eno nga bagamba nti Mathias Mpuuga yeenyigira mu bulyake awamu n'okukozesa obubi ofiisi ekintu ekyalusabika okuba nti nate kye kijja kubasanyusa wabula ebyo byonna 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 newankubadde Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti yali agezaako kukola kituufu wabula ate twalaba nti nno kyaleetawo enjawukana n'essaawa zino erabikiranga ddala ekyali mu kugenda maaso nti ababiri bano abakulu bano ababiri embiranye eri wakati waabwe yandibanga ate ekyeyongerayo ddala maaso newankubadde tuli mukwolekera akalulu k'omwaka gwa 2026 kakati nno olunaku olw'ejjo Honorable Mathias Mpuuga awamu ne Honorable Medard Lubega Sseggona bayongedde okuba ttooki mu mbeera yaabwe ajjukira nti nno ennaku z'omwezi nga 21 omwezi ogwo guwedde Honorable Mathias Mpuuga yayinayo misa awo Masaka n'asobola okuba nti nno yeebaza Katonda olw'ebyo by'asobodde okuba nti nno amuyisaamu n'atutegeeza nako biki by'asobodde okuyigira mu budde obwo Katonda by'amuyisizaamu naddala mu lugendo lwe olw'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda wabula ate era mu kiseera kye kimu Sunday gye twakakuba emabega Honorable Mathias Mpuuga yali ku Voice of America ng'agenda maaso n'okuba nti nno abaako by'ayogera era ennaku z'omwezi zaali nga 3 lwe yasobola okuba nti nno ayogera ku nsonga ezo ekisookera ddala yachallenginga Robert Kyagulanyi Ssentamu ku debate ng'amugamba nti ayagala bakontane era alabe butya Robert Kyagulanyi Ssentamu wagenda okumatiza abantu nti Mathias Mpuuga yagende wa Mwami Museveni n'asobola okuba nti nno ajjayo ssente ebyo byonna byonna tugenda kuba tuddamu okubiyitamu okulaba butya ensonga zineeyo zigenda maaso n'okuba nti nno zitambula wabula njagala nsooke nkuwe akatambi kano aka Honorable Mathias Mpuuga ne mukulu munne Medard Lubega Sseggona ku bintu bye bongera okwogera ku mbeera eno eriwo wakati waabwe ku enkambi ya Mathias Mpuuga awamu n'obukulembeze obw'ekibiina kya National Unity Platform katufuna akatambi ate n'oluvannyuma tulyoke tukomewo okwogera ku nsonga zino naye mu paalamenti yaffe mwe mulina ababaka abayisa ebinuwa tebabitegedde nebatuuka nti bagamba nti ebitwabiyisa ddi mugambe abantu abaagala obukulembeze bafuluma amabala agirawo kunywa omwenge okutamiira bave ku njaga bave ku mmini nga kabaka byebagamba byagala obukulembeze esaawa 24 agoberera esaawa 24 munya tosobola kulembera banno oyagala kukyusa ggwanga
Ufagalo kujia kubuinza. Tagenda mubala, tanywa adewaini. Abalaboge, tunainche balidoa, chibayuete. Unagala kuchusa kwanga. Abana watulogele ko, ebien sumatu, abana metuza de. Tuina wana wabaka wakumu, ungaru mugu unuwa. Dumuya jana amboza, anti wai. Awasai wali seji papulanji. Tuseko mkontu kujia kubwesike. Na ye narimu pabi ni kato misaplajeti. Awali isa kipapula wali ya mwere chini. Nemu gambo wangi. Awali ya bintu bingi sima yu bagaya. Mkloa ni kayo ndu. Na wale na abu za baba. Kwa kwa nana. Mwabirde chini. Sekula na nyiga nyona awali isa vewa we. Parliament, si yu ducha kusa agiramu, tutambule fina, tutambule, tuja kumalako. Kituke mese mene binji, tuja kuogeru lalanga zizemi tiana. Nja kuja, nyongiru kunyweza, kwa tukwe taga na wafana anga kwe. Omulundi okuja abantu wa Buganda, timuloga kulichengede, munoga mwana kunyiga ku, urumugi mbi engela musananga timuli mungu Nemi chana mwibabe unyo Mwema atuwa akuna yanja Nemu watuwa atava kunyo Nemu tuwa nenshimi na adibadea ya msaja wa chikofia na inga alimu Mpeke yenge emira Nemu tuwa Joyce Bagala Nemu tuwa yunu mlalari ya mwilani wa wangi Sitegira awatambuza mtuwa vigiresi na wakumutegira Mwema na mwumbatuwa Nengama ati mitiana kunawa mutia. Chuge na muluta wateru neba kukua. Mechima nyibono onyi ntizena kulegra mwe ntavalo za NUP mu Uganda. Wena ingi na singo. Na gamba banange tinu wandi bade wali yoru muu. Nese kuno tawanyi sikuwa sidia kutavala yu. Oyo muna fe. Kamuwa fe nga igiliza. Walu waba sajja abolu gezigeza abalu zanti wama nyinyo vya egiza no kumite gira. Ngapamu soje mamu gamba. Kubo higiriza. Tukula wawe kuruvesa no usajja. Utate gira. Tepu gira abu higiriza muli nyaryo. Kuo gira ibe ntupio yokera. Watu usajjo upe kuruvesa ku. Na aba gamba nti. Kwa ya katu wakanya avera chi. Unafe. Na teke gira nti rumu. Kwa wadipi yomu kufe. Tuino mbabichi, etiansa nyusa, president wangu chano yu ya kende kuboko, nasa yu mtamani wa yume, wa NRM, nabagama nji oyo, alina fimuru tabaru, umwerabide, ya kende ya wakadaga, nagama nji oyo senga fesimu bi, atatu wakanya averachi, nore icho, wetuwa demumitawane yutujide, uparlament, Omu kubantu hawa imirido kusumisa wa nafe Abibali manyancha Abade kansuru mono Echimu kubine unisiza Ere echimu kubingano kuyomba Abade pi Nande badiba kwa kwa accident yomu tundu Echitufu kutu kwa accident sinyinji Yandi pia yamu tundu kusawa nga mukaga Eya fea kudyo kuluguru wa traini, tukeza kukujiti ya unge tuwezi na makutuwa. Mwelekerao kutukua aseso nyi, uloku wanga tuine chivina cha National Interplatform. Nuchagala nyo, era tuja kuchitasa mbela zona. Binalia Masaka juzi, gana ndoichiwa wathasi mpuga ya kugamba. Nibuliche ya riatia, achi ulite. Ulichari hati wakumuvuma Chivuvumika tuwa chari chichi Ati kwenkuge chokuvuma tuchimaliliza Atudewe kukua atagane sejo mwe Ndabiye best man wa tata Neme tronu wa mama Nienzi kiliza Mchiamamu kwa matekevu Yama kunjifu Baku umeni kwa Mkumemi kwa
banga Kristo ya tulekele ichirabo chimu kwa agalana no kwa agalana imaliko mparlament ala mechiyo mwena na jirimu lehi kumi na jirimu uluna kunutu waleta sensa natuko ba mbaka chitu makuya natuko ba mbaka saida kumba atendo nga tuba ulanga wimba banga tuwake ndo kumanyanga sente zibawa wasa jemala ba Museveni ya yazimu debazi teka mbudget mwetuama alinizemi netufunaye yape mirongoti netukama nono tumkule ingabali amave mnyolo sisi ongo baba nyolo baba chika batu kama bote wa sensa linga mwana wawo sisi onga baba wali wabuchi wabuchulizi kwako baba chutaina wako wabuchulizi na ansongo Netulemele watu kukoba aliko ujuizi nechi Koti satiso kuisa mwe gari Haizo kubanga ina tractor Sabe chisacha katonda chokiru kubela na mwe Kubelewa nywevu Timbele awasacha chieche Awasacha wakuse, awasacha wakuse Mzendi mkazi Awafada mnaso nyewale kwa ngambi biafayu Biyoso zika midari Jawa kini sikuweti kange mitu kujaa Musa kurusoze Na ya ngebabi hiba za baba wa mdali Nifuchachitibu wa panze nina sapuli mumotoka Nibu kristali Na ya wamwe watu kanga wamwe waga Sikaji Pataka Urumi taina kola sika mdali mkama wakuru Ne wankubadde ensonga eno erabikira ddala nti nno okusinziira ku bakulu okuva mu kibiina kya National Unity Platform bagamba nti nno atewaliwo mbiranye yonna yonna tewaliwo luwonko tewaliwo lutalo wabula tulaba nti nno ate ensonga eno esobodde okwawulamu si abakulu bokka bokka wabula n'abamu ku babaka abali mu kibiina kya National Unity Platform Onaibu Mathias Mpuuga ebiseera ebisinga azze ategeeza nti ababaka abali mu Buganda atejjukira nti na Robert Kyagulanyi Ssentamu oba ekibiina kya National Unity Platform ababaka be balina abawererako ddala 5-7 mu Paalamenti ababaka abawererako ddala 5-2 bonna bonna bava mu Buganda kakati nno bulijjo Onaibu Mathias Mpuuga azze ng'ategeeza nti ku babaka 5-7 nga naddala abo abali mu Buganda ye yasinga ogezaako okulaba nti abateerayo akabega mu bannabuganda okulaba nti babalonda era tumuwulidde ku nkomerero ya katambike Onaibu Mathias Mpuuga alabudde abalonzi nti ku mulundi guno abasaba babeere nga basengejjaamu si kumala galonda buli kimu olw'okuba bataddeko umbrella kakati n'ebigambo ebyo osobola okugamba nti Honorable Mathias Mpuuga ne wankubadde atagamba nti ali mu kibiina ekya National Unity Platform wabula wabafulumye oba wabafulumizza ebigambo ng'ebyo aba ategeeza nti ate ekibiina ekikye ekya National Unity Platform kyagala babeere nga balondebwamu ababaka kakati nga tetunaba kuba nti nno tweyongerayo ku bigambo bya Honorable Mathias Mpuuga nga tetunaba kuba nti nno tugenda maso n'okwanalyzinga ku bimu kw'ebyo byayogera ku interview eya Voice of America Honorable Medard Lubega Sseggona naye yabaddeyo mu kuziika okwo baabadde mu bitundu by'emityana mu kuziika omu ku bantu ba Honorable Lumu baawe baabadde bagenda maaso n'okuba nti nno babaako bye boogera eri bannayuganda era abakungubazi ababadde mu kifo ekyo Honorable Medard Lubega Sseggona era nga bwe yayogera ku misa ya Honorable Mathias Mpuuga yategeereza ddala nti tajja kukkiriza kutiisibwa olwebyo ebizze byogerwanga abawagizi oboolyawo n'abakulembeze b'ekibiina ekya National Unity Platform nti oyo yenna yenna anaasalawo okulaba nti yadda ku ludda olwa Honorable Mathias Mpuuga mu nkambi ya Honorable Mathias Mpuuga kadi ey'ekibiina kya NUP nga bagenda mu kalulu k'omwaka gwa 2026 ajja kuba tagifuna era okusinza ku Honorable Medard Lubega Sseggona agamba nti kyannaku nnyo era kyennyamiza ate era tajja kukkiriza kutiisibwa bwatyo lwansonga nti ye musajja mutegeevu musajja amanyi ekyokukola ate era musajja alina n'experience oba obumanyirivu obuwererako ddala mu nsonga zino n'olw'ensonga eyo bajja kukola buli kisoboka kyonna kyonna okulaba nti bataasa ekibiina kyabwe ekya National Unity Platform
Kakati abamu kubabaka abalala basobodde okwegattira ddala ku nkambi ya Honorable Mathias Mpuuga yomubaka Honorable Joyce Baagala mu katambi awo atuuliddeko Honorable Mathias Mpuuga ng'awaana bannamityana olw'okuba baasalawo okuweereza Honorable oba okuwagira Honorable Joyce Baagala ntwatwa mu kalulu k'omwaka gwa 2021 era ne bamulondera ddala omukyalo ono naye y'omu ku abo abavaayo ne bategeeza nti tajja kutiisibwatiisibwa nsonga za kaadi ate alekulire omukwano oba enkolagana ye gy'alina ne Honorable Mathias Mpuuga mu buli ngeri yonna yonna. Wabula Mathias Mpuuga omu ku abo ababaka ab'ekibiina kya National Unity Platform abali mu bitundu eby'emityana ye Honorable Zaake Francis Mutebi. Ffenna gwe tumanyi obulungi ennyo mu kusooka ekibiina kya NUP gwe baateekayo nga commissioner waabwe mu paalamenti ogezaako okulaba nti akuuma eriiso ku kakiiko akaka Parliamentary Commission wabula oluvannyuma lw'emyezi ebiri gyokka gyokka. Ate Speaker of Parliament omukyala Rayton Banita Among nga yakatwala entebe eyo n'abeera nga bwatyo bwe yamugoba mu kakiiko ako aka Parliamentary Commission. Era aba NUP bagamba nti obubbi obuli mu Parliamentary Commission omuli ane former leader of opposition waabwe Mathias Mpuuga bwe yenyigiramu bwatandika oluvannyuma lw'okugoba Honorable Zaake Francis Mutebi mu kakiiko ako. Kakati no Honorable Mathias Mpuuga awamu ne Honorable Zaake Francis Mutebi atoyinza kugamba nti nno oboolyawo balina embiranye wabula okusinziira ku ebyo abombiriri be bavuddeyo okweyogerako ate walabika nga awatandise okubeerawo omuliro ogubumbujja lwa nsonga nti gye buvuddeko Honorable Zaake Francis yavaayo n'ategeeza nti asuubira Honorable Mathias Mpuuga omuntu omukulu gwawe ekitiibwa omuntu gw'alabye nga menta ebbanga lyonna lyonna mu by'obufuzi lino ebyaggwanga erya Uganda ogezaako okulaba nti akola ekituufu. Era Zaake ensonga zino zaakatandika yakola interview ne TV eya NTV n'ategeeza nti Honorable Mpuuga ye yeesiga ajja kuba akola ekintu ekituufu alekulire obwa komishona awo nno n'oluvannyuma ng'ekibiina kye kya NUP bwe kyali kyagadde nabanga ye nga Zaake addayo mu kakiiko aka Parliamentary Commission. Wabula tulabye nti nno mu buli kintu kyonna kyonna Honorable Mathias Mpuuga kyakola tewaliiwo yadde n'omulundi n'ogumu gulaga nti oboolyawo ekifo ekyo agenda kukivaamu ate era oboolyawo nti ajja kukkiriza ebyo ebyogerwa ekibiina ekya National Unity Platform. Honorable Zaake ono kennyini mu kiseera kye kimu twamulabako nga ayirawo omubiri Honorable Joyce Baagala nadda mu biseera Honorable Joyce Baagala we yali ali mu kkooti nga bakyagezaako okulaba nti baklarifyinga obuwagizi bwe oluvannyuma lwa munnakibiina kya NRM ogenda mu maaso mu kkooti ng'ategeeza nti Joyce Baagala ntwatwa yali abbye akalulu. Wabula ssaawa zino ate era naye tamulinaako bigambo biwoomu yadde. Honorable Zaake yagenze mu maaso n'awanda omuliro ennaku z'omwezi zaali 19 ku lunaku olw'okusatu nga misa tennabeerawo n'ategeeza nti oluvannyuma lwa Speaker Anita Among okulemesa okujjako kwa Abed Bwanika ne Joyce Baagala ku kakiiko ka Government Assurances Committee ekyo kyali kitegeeza nti abakulu bano bombiriri bakolera gavumenti ya NRM. Era Zaake n'ategeeza nti baneeno bagenda maaso n'okutyoboola ebiragiro bya pulezidenti w'ekibiina kya NUP n'olw'ensonga eyo tebakyabaagala mu kibiina kyabwe. Wabula ate we tuwuliddeko ku bigambo ebyogeddwa Honorable Mathias Mpuuga mu katambi kano aketuva okuba nti nno tuwuliriza ati yeebuuzizza oba omukulu ono Zaake atambuza mutwe oba bigere ensonga eyo nebanga nayo esigadde awo bwetyo. Kakati gwali ku Point Media UG osobola okugenda mu maaso n'okwena mu comment section n'okommenting okutubuulira kikyolowooza si ku mbeera eya Robert Kyagulanyi Ssentamu n'Empuuga wabula ku mbeera eya Honorable Zaake, Joyce Baagala, Abed Bwanika Sseggona awamu ne Honorable Mathias Mpuuga. Jukira nti nno mu wiiki eyo ab'ekibiina kya National Unity Platform nga bayitira mu Leader of Opposition awamu ne Nampala waabwe omukulu John Baptist Nambeshe bagezaako okulaba nti bajjayo Honorable Abed Bwanika chairperson wa kakiiko ka Government Assurances Committee awamu ne Vice Chairperson we Honorable Joyce Baagala ntwatwa wabula Speaker Anita Among n'agenda maaso okuba nti nno alemeza ensonga eyo okuyitamu newankubadde ate bo bannakibiina kya NRM nabo bali bakakyusa ensonga zaabwe era bali bakakyusa ababaka baabwe ab'enjawulo ababakiikirira mu bukiiko obufuga Paalamenti. Kakati ebimu ku ebyo Honorable Mathias Mpuuga byagenze maaso okwogera ayongedde okukkaatiriza ng'ategeeza abo bonna bonna abaagala okugenda mu by'obufuzi abo bonna bonna abaagala okubeera abakulembeze bave mu mabaala okunywa omwenge era n'enjaga bagiveeko.
Statement eno ahonebu matasi mpuga sigwe gusose okujikola. Ujukira bulungi nyo aluvanyuma lw'okuba nti nno bali mu kuziika mu bitundu eby'e Masaka mu kuziika okwo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu naye kwe yaliko waliwo okuwaanyisiganya ebigambo oluvannyuma lwa Dr. Abedi Bwanika okutabula embeera wabula oluvannyuma lw'embeera eyo yonna yonna okugwa Honorable Mathiasi Mpuuga n'enkambi ye omuli Dr. Abedi Bwanika omuli Honorable Juliet Woman MP ow'e Masaka basobola okukula enkungaana zaabwe ate era omukulu ono Mathiasi Mpuuga n'akola statement nga agamba nti ye ekirungi bannamasaka bakimanyi bulungi nnyo bannabuddu bakimanyi bulungi nnyo nti talina kyakozesa era abeera soba essaawa 24 kakati nno n'olunaku olw'ejjo omukulu ono yagenze maaso n'okuba nti nno akiddamu era n'ayongera okuggumiriza ensonga eyo y'emu nti omuntu yenna yenna ng'ayagala kubeera mukulembeze enjaga agiveeko ebyokunywa byonna byonna ebisobola okutabula obwongo bwe abiveeko lwa nsonga nti omuntu gwe bagezaako okujja mu ntebe mwami Yoweri Kaguta Museveni talina kyakozesa yadde ne kawaini. Kakati nga tugenda mu maaso tukimanyi bulungi nnyo history wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'akyali Bobi Wine okusingira ddala era ng'akyali muyimbi yali akozesa ebiragalaragala omwenge era yali mwana wa ghetto. Wabula oluvannyuma lw'okuyingira ebyobufuzi mwaka gwa 2017 Robert Kyagulanyi Ssentamu obaoliawo ate okozesa ebiragalaragala ebyo yabivaako naye ate ne mukaluko mwaka gwa 2021 mujja kujjukira ebipande ebyateekebwa ku bizimbe oba ku geti aku fence ezakachiko ke electoral commission nga abo abali mu regime obaoliawo nga bagezaako okulaba nti abayisa amaaso era bavuola ebyafaayo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula ate ebbanga lyonna lyonna azatutegeeza nti ye ebintu bino byo byagenda bamwogerako obwo bulamu bwe obwemabega obwamufuula ekyo kyali leero era tasobola kuba nti n'ebintu bino abifaako mu ngeri yonna yonna wabula omukulu ow'ekitiibwa Honorable Mathiasi Mpuuga agendedde ddamaaso okukozesa emu agyongedde ddamaaso okukozesa ensonga eno ng'emu ku nsonga obaoliawo ezimalamu kwegamba ezissa era ezityoboola Robert Kyagulanyi Ssentamu mu byenjawulo byazzenga ayogera. Kakati nno ebyo bye bimu ku ebyo ebyabadde mu bitundu by'emityana Honorable Mathiasi Mpuuga awamu n'omubaka Medard Lubega Sseggona nga bagenda maaso n'okwogera ku nsonga ez'enjawulo ezigenda maaso mu kibiina kyabwe ekya National Unity Platform. Mathiasi Mpuuga kyazze ategeeza nti tajja kuvaamu lwa nsonga y'omu ku abo abayambako mu kukiteekateeka era y'omu ku abo abateekamu amaanyi obudde bwabwe okulaba nti kifuuka ekyo kye kiri saawa zino. Kakati mu ntandikwa nga we mbadde nkugambako nti Honorable Mathiasi Mpuuga ku lunaku olwa Sande ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogwo nga guggwako ogw'omukaaga yasobola okugendako ku interview yasobola okukola interview ku Voice of America we yali agenda maaso n'okuba nti neera ayongera okwogera oba okuba ttooki mu bigambo bye byavaayo n'akola ku mmisa ye ennaku z'omwezi nga 21 ng'ategeeza nti asobolera ddala okufuuka pulezidenti w'eggwanga erya Uganda asobolera ddala okufuuka omukulembeze ow'ekibiina ekya National Unity Platform ate era asobola n'okukolawo ekibiina kye ng'omuntu n'abanga yakyeddukanyiza. Kakati Mathiasi Mpuuga ebimu ku ebyo ebyamubuuzibwa ku nsonga eyo y'oba pulezidenti yabaamubuuza lwaki yasazeewo okugenda maaso nakwogera bigambo ebyo era yandiyagadde okuba nti nno afuuka omukulembeze w'eggwanga saawa yonna yonna naddala nga tutandikira mu kalulu ku mwaka gwa 2026. Mathiasi Mpuuga yavaayo n'ayogera bw'ati: "This country is looking for leaders in the coming years. It could be 2026 or beyond. The National Unity Platform know that in the corridors of power, my name is surfacing. Those discussing politics and the national leadership have my name on the front pages. I am therefore not surprised that their fear is what I could become." Mpuuga yategeeza nti yakisookera ddala ab'ekibiina kya National Unity Platform bamutya lwa nsonga eyo mu nkuubo abantu gye boogerera ku politics. Abantu gye batunuulira mu bakulembeze ne babakuba mu ttooki erinnya lye nga Mathiasi Mpuuga lijjira ddala ku mwanjo era teriva ku mimwa gy'abantu.
n'olw'ensongeeyo ategeera bulungi nnyo bwe kibanga yafuuka ekyekango, yafuuka ekirooto ekyentiisa eri abo abali mu kibiina ekya National Unity Platform n'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ogagamba nti eggwanga lino likyanoonyeza ddala abakulembeze. Basobola okuba nga abakulembeze abo bagenda kubeerawo mwaka gwa 2026 oba bayinza okujja mwaka gwa 2026 oba sinakindi mu myaka egijjira ddala mu maaso. Era Mpuuga yavaayo n'ayogera bw'ati nti oluvannyuma lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu okugenda mu maaso n'okugogera mu bantu mu interview ez'enjawulo ng'ategeeza nti abamu ku bantu be mu kibiina kya National Unity Platform bafuna ssente za Mwami Museveni era ne zibabuzaabuza, yeko n'ebu Mathias Mpuuga agamba nti ensonga eno si bw'etyo bw'eri. Era ku interview eyo Mathias Mpuuga yategeeza era nga yeewuunya wa Robert Kyagulanyi Ssentamu w'asinziirira okugamba nti nno Mwami Museveni alina ssente. Okusinziira ku n'ebu Mathias Mpuuga agamba nti Mwami Museveni talina ssente yonna yonna. Era ebyo ebyogera Robert Kyagulanyi Ssentamu yandiyagadde okumusisinkana mu debate babeere nga beekyalenginga, olwo alyoka alabe bukya Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'akakasa bannayuganda nga bw'aleeta n'obujulizi nti Mpuuga yagenda ewa Mwami Museveni n'afunayo ssente. Nkutegeezezza mu ntandikwa Honorable Mathias Mpuuga abadde keeke eyo kya kati okumala ndowooza emyezi esatu wabula nga tugenda mu myezi ena olw'ensonga eno eya miliyoni 500 olw'ensonga eno gye yeeteeseza ennaku z'omwezi nga mu mwaka gwa 2022 mu mwezi ogwa May we bali mu kakiiko ka Parliamentary Commission era nga akyali leader of opposition. Ebyo byonna byonna atugenda kulaba butya ebigenda mu maaso kuba nti n'obyongera okusaba okulukuka wabula nga Mathias Mpuuga yataddewo challenge ng'agamba nti ayagala omukulembeze we Robert Kyagulanyi Ssentamu agende era akkirize debate boogere ku nsonga ez'enjawulo ezigenda maaso mu kibiina kyabwe ekya National Unity Platform. Mathias Mpuuga enfunda eziwerako azaategeeza nti tafunanga mukisa kwogera na president we Robert Kyagulanyi Ssentamu era ne Kyagulanyi kennyini n'avaayo n'ategeeza ensonga y'emu nti naye atafunanga mukisa kuba nti ayogerezeganya ne deputy president we oba yali deputy president we Honorable Mathias Mpuuga. Wabula nga tulabyeko abakulembeze ab'enjawulo, abakulembeze ab'obuwangwa, abakulembeze ab'amadiini bagezezzaako nnyo okulaba nti babeerawo anga abagezaako okugatta ababiri banene. Ensonga zino ziggwewo wabula enjuyi zombi zirabika okuba nti nno zimaliridde kuba nti nno bagenda mu maaso okukola ebyo bye bakola. Nga bulijjo njagala kujjukiza genda mu comment section obeere ng'otubuulira endowooza yo ku nsonga eno, ebigambo ebyo bye tuva okuyitamu ebyogeddwako Honorable Mathias Mpuuga era ebyayogerwako Honorable Mathias Mpuuga awamu n'ebyo ebizzenga byogerebwa Robert Kyagulanyi Ssentamu gw'olowooza nti debate enaayambako okukakanya embeera eno kubanga okusinza ku challenge Mathias Mpuuga gye yataddewo agamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yandibadde amwenganga mu debate okwogerezeganya era okulwanisa ebirowoozo okulaba ddala ani ayogera ekituufu. Jjukira nti nno Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu n'abo abakulembeze ku abo abamu abali mu kibiina kya NUP baavaayo ne bategeeza nti Honorable Mathias Mpuuga mu meeting ey'ekisajja kikulu yavaayo n'akkiriza nti ddala kituufu yakkiriza ensobi ze. Ekintu Mathias Mpuuga kyagendedde ddala maaso okwegaana era okuva olwo walabika okuba nti nno tewabeerangawo nsisinkana y'ababiri bano okuddamu okwogerezeganya ku nsonga zino. Kaakati Mathias Mpuuga yasabye debate era agamba nti Kyagulanyi yandibadde agikkiriza. Tetunnaba kufuna kuddamu era tetunnawulira kanyego konna konna akuva mu bukulembeze bw'ekibiina kya NUP ku nsonga eno wabula tulindiridde era gwali ku Point Media UG weekuumire weekuumize ku mukutu information yenna yenna obubaka bonna bonna obuvaayo updates zonna zonna ezivaayo tujja kuba tuzikutuusaako wano bulungi nga bulijjo. Amama Kevin nkutumiddeko awamu namwe mwenna mwenna abakyekumidde ku mukutu gwa Point Media UG abatambudde naffe okuviira ddala eri emabega gye twava. Kambagalize olunaku olulungi, mubeere bulungi era mwerabe.